Zibadde sawa musanveze emisana abasirikale ba KCCA nga bayambibwako poliisi ne bazingako gaba beach okusobola okuyimiriza ekivvulu kya Family Show Day Out ekitegekeddwa aba Dolphin Entertainment lwa kutimba bipande mu kibuga. The show is closed. The show is closed. And that is it. And it's cancelled. That's all. Kitegede to you visa man Mujeko omuliro muzikize bima bya mamu bikyo. Yazwila. Hey, umara jekesi. Yenyini twa modeset. Tumazo muasete akiriza ngende maso ne show. Dolphin Entertainment. Azatu ba receipt as two adenzi na mu moto kangenda zibalaga. Olubadde okuyingira mu kifo kino ebifuba ne bibuguma bakanyama b'ekivvulu kino nga bakulembeddwa mu taafu B n'abasirikale ba KCCA nga babuuza ensonga basazisaamu ekivvulu ate nga basasudde. Kitwalidde ddala akabanga nga bayomba embeera ewaliriza abamu ku badigiza okufuluma n'abaana baabwe nga bakira bafuluma batolotooma. Tetwagala kulaba emiziki gyaffe, tetwagala kulwana. Nze nkyewuunyiza kubambala ekisuubiro ekyo. Kumanyi shows zigenda okuba nga zitegekebwa. Abakimukire mu group procedures kati simanyi lwaki munyigiriza nnyo abantu banya Uganda wawa buli kimu nga nyina receipts zaabwe authorization yaabwe ngende maso n'ekivvulu ate bamaze bakigadde esimu bazijeko obakubi ate bazikwata kyokka ate bo abazze okukigala bo balina esimu kwe bafunira ba director ba League Affairs. Oluvudde eno beeyongeddeyo ku Monalisa Royal esangibwa mu lubaga gye babadde baggulawo mu butongole olwaleero nabo ne bayimirizibwa. Embeera ne waliriza abanene mu poliisi ne bakansala b'ekitundu okutuuka mu kifo kino okulaba nga bakkanya n'aba KCCA ekitasobose. Oluvannyuma babawadde olukusa okukuba ennyimba naye nga teri muyimbi yenna agenda kuyimbira mu kifo era nti bibeere bya bwereere. Era kisaliddwawo kamiliyoni tagenda kujja wano kuyimba. Kibeere nga abantu baleggulewo nga bulijjo sitekansa awo ne nkisanyukira nti ekoze omulimu omulungi okugamba nti bajjewo kiri. Bali mekujigalawo era basoke batujirewo kagundi eri speaker eri batali bweru launch tegenda kola shit tegenda kubera won Bwega Ibrahim yakusakide kulire lino Club Kede TV sina cha maina cha tunachimucha stop nga obachi sina cha kulachi.